Kansubire muli bulungi mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa LN256, YouTube channel yaffe eyitibwa LN256. Olunaku olwaleero njagadde mbalage kye bayita ekisaanyi. Ekisaanyi bwe bityo bwe kityo bwe kifaanana. Ekisaanyi bwe kityo bwe kifaanana. Ekisaanyi ekyo kiyitibwa kalerabaana bwe bakiyita. Ebisaanyi bingi bya bika bingi naye birinamu amannya amalala nga byawukanamu nga erinnya lyakyo kiryawula ku nga li, erinnya likyawula ku kisaanyi ekirala. Kati kino kye tulaba kiyitibwa kalerabaana bwe bakiyita bwe batyo. Ekisaanyi bakiyita kalerabaana bwe kityo bwe kifaanana naye nga kisaanyi. Eeh, kyokya naye nga tekyokya, tekyokya nnyo ng'ate ebisaanyi eby'enjawulo bye tujja okulaba eby'enjawulo. Mulimu ebisaanyi ebikambwe, ebirina amagimbi amaka nga kisobola okukwokya n'ofunirawo damage ku mubiri gwo, n'ofuna ebbwa ery'amaanyi n'ogenda ne mu ddwaliro gyebiri ebisaanyi ebyo. Kati kino kyo kiyitibwa kalirabaana bwe batyo bwe bakituuma abaatusooka. Tekirina nnyo buzibu, kyokya kyokya naye nga tekyokya ate nga biri ebirala eby'enjawulo bye tujja okulaba naye nga na kino kiyitibwa ekisaanyi kye bayita kalirabaana. Olwaleero tulabye kino ekisaanyi kye bayita kalirabaana bwe kityo bwe kifaanana kiyitibwa ekisaanyi. Olunaku olwaleero olunaku olwaleero tulaba ekisaanyi kye bayita kalirabaana. Ekikyo okirabye nga bwe kityo bw'okiraba kyekyo bakiyita kalirabaana kye kisaanyi kye njagadde tutunuulire olwaleero. Ya mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256. Baagala nnyo, baagala nnyo mubeere bulungi mweraba.